Abantu mbya ddala oyokyali tannaba kweza mwezi ku nnanga eyo naye bwolaba gisula buli omu n'abuuka banesibi yangu bana ebintu byokyona banesibi yangu kali kaluzewo Walusimbi bambi naye asuna ensunemu naye Walusimbi yasunira ddala abadde awezezza mu ndowooza baasi tabuli ndongo wangi ne microfone n'ogyagala kale muzee kagikwatire ogenda kuba nga bw'ogikutte Katoli e samari matofu ono e samari chi na matofu katono ya wela damari na matofu katumia ikwe na oze nawe kubo ugende etu college mina kitu wagumikidi kana yako wagi ndi nienga wa drama mbade nsa mbele nga mwili seti kusawe nukubanga mwili ku stage tukuli drama ate speed ya yiri yiri tubirenga omukolo guno nze ngusubira okubera nga kujja kugwanja saa 8 ezakawungeezi waliyo okulya n'okunywa ekyeggulo esaayo na tukigabula katongole luva ku stage nga tugabula ekyeggulo microphone giteke maaso
kozesa zanzo bamu mpameka lembo eva ku ngondi kwati le ku ibenga mu ku Chuck Norris, Murungi Yomksune, Vivao, Wabadwam Wamaja, Amokuze, Wanji, Babletra Cavera, and you. How are you, Abatumba? Better Cavera Margaret is a student, says.